Antola abantu banoonya obuzibu ku bantu. Eitakagwa nesonyiwa. Nesonyira ddala muganda wange. Bijemu gwekera okumacho gambe tebirimu polisi, tebirimu kwesiba, tebirimu court, tebirimu baloya. Tutunkire ku internet. Sikumanyi, sikulinako buzibu, sikwogerangako, sikuisangako mu kamwa kange. Onjagaza ki? Toyina bintu bya kupostinga. Litakagwa ngenda mpola anti kati omuntu mututandika onaja mgate muina mpisa. Mugana efe twavaako twekyawa kyawadda. Ngenda mpola mukwano gwange. Jio lego gwo mutwe modo ya zamani. Gulike ebichupuli bya buli kimu. Mukwano gwange ngenda mpola nze bampita Timo. Tujja kutunka wano. Temunkubire simu. Manya bano basenga asidi. Abefu palauda abefula abechitaro. Sitelaze na bogirako because you don't make sense to me. Muhimu sindala nnyo ebintu mulimbikadde nnyo. Ensi yatambula de abavaako naye muli awo onesibyeko. Kachino kiposti omuntu akyesinde kidali Kampala. Okumanya wago wakikole naku 2 emabega kintuukangako. Kintuuseeko leero. Ngenda mpola mukwano gwange. Tujja gendana. Eyo warning esembye eyo bwe tubagamba. Damo okole posti enkwatako Jack Kakasa Timo yani. Naye kate bakwasamirangako.